ebitiro byonna gye musinzira okubeera nga mugoberera nate nyongera okubeera nga mbaanirizako Fahad Page as usual ko muli like and sharing yako abalala mpola tusobola okubeera nga tutambulira wamu ffenna nyina akatambi kegenda okubeera nga nkuzannyira awo nsonga za Susan Makula. Waliwo omwami yali akola mu maka ga Susan Makula ng'akola nga Shamba Boy maka ga Susan Makula ne Pastor Bujingo, era ng'omwami ono kati saawa eno ali mu ggwanga lya Canada amanyikiddwa nga MC Uncle Bean. Ayina ebintu byasobodde okubeera nga ayogera era nga ye muzimu kwezi ensonga zizagenda okubeera nga weerabirako mu ka video agamba ekiremesezza Susan Makula okubeera nga afuna omwana bufumbo bwe buno solution yagirina era nga ogenda kubeera nga omanya bitya byaze bitya era nga bino ngenda kubeera nga mbikutirawo like and sharing ko abalala tanawo kubeera nga subscribe ate ka notification bell ako koneko kajja kubeera nga kako alert nga olwona abantaddeyo ojja kubeera nga ofuna ka notification alert kakati waliwo ekipyato omukulu kyasobola okubeera nga atuyigirayo soka mateo tambi buno ate nkomawo n'amawulire amalala mangi nnyo temubaawo. Kino kankigambe ensi manyi mu nsi muno oba n'ebyama nga mukwano gwo nawe bakunyizizza obireka n'ekino kankigambe ensi. Makula mukazi wa Bujingo buli lwenda basufulufiga nga azze okunvuma ne Senkubuge ne Bujingo najja kukituutira ayogera ebintu eri against me mamba gyatumiddwa. Yenze yatwala padiyo yenze yatwala periodizo noba olinywa eddagala bwolifuna omwana olizala mawube. Mba neekuba mu mutima okukusaasira okukusonyiwa ne bavuma. Nze njagala ekintu eki saagala ssente, njagala kunkubira ssimu oba kumpeeza message ongambe sorry kyokka. Abalala bakuloga be bamanyi naye nze alina padiyo ne periodizo. Gwe noba oligenda ku musawo noba olinywa eddagala ewa gundi wassali n'olinywawa eri enaggulu ekololowa nze alina padiyo mu ngalo zange ezo. Ndikuwulira ekiswa ekifuluku bwe nagikweka ogenda ogisumulule. Naye tufaayo eri seefu noba oyenda noba ogenda wa tebajja kukuba lubuto kubonaabona na mwana. Bino mbigamba ategeera nze alina padiyo tewammanya wanju wakola kibakitata wankozesa namanya nti wankozesa wanze kankozesa kyemmanyi nange ekokozese. Nze fulufiga luwanvuma mba mmanyi gwamutumye mba neekuba mutima okukusonyiwa nkigaana naye twongere okulwana nwanyisa nkulwanyise spiritually. Yo nabadde n'olukuŋŋaana olwa Fande Bobi Wine tetujja kukkiriza bayagga kutwala bukulembeze wano. Bantu bebasalawo naye tetuj. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abooluganda singa osanga ku TV oba ku radio nga ndi mu mpaka ng'empaka ze ndimu ngamba nti omwana wange ayavula essaawa eno omuto temusobola keera nca ku makya nga sobola mugoba misinde ne mukwata ombala otya mu kutegeera kwange.
Nalabye omukyalo omukulu gw'embi ekitiibwa Maama Nalweyiso ng'agamba mbu tebasobola kuddira buyinza ne babuwaayo mu mikono gya Bobi Wine ne bayaga banne. Era nga ye yeetadde mu kategole y'okuba nti ye ne banne be basalawo ku ani alina okubaddira mu bigere, ani alina okukulembera eggwanga oluvannyuma lwabwe. Kati ye nga bw'atunula Bobi Wine bw'afaanana n'abo abamwetoolodde, alabiraga nga tebasaanidde kubeera bapulezidenti ba Uganda oluvannyuma lwabwe. Oba bo balina gwe balaba oba be balaba nga be basaanidde okubeera abakulembeze b'eggwanga oluvannyuma lwabwe okusinza ku ntegeera yaabwe. Maama muneka nkugamba ekigambo kino kiba kibi nnyo okulamula ng'olamulira mu situation ebeera eriwo obudde obwo. Kati gw'olamula bw'otyo ng'osinza ku mbeera gy'olabamu Bobi Wine naffe abamwetoolodde oba abamuwagira nga ogigeraganya nemmwe embeera gye mulimu essaawa eno ey'okuba nti mmwe mulina obuyinza ku buli kyakulwanyisa ekiri mu ggwanga Uganda. Ate nga mulaba nti bwe muba mulina ebyokulwanyisa obuyinza bwa buli kintu kyonna buba mu mikono gyammwe bwe mulowooza. Weeraba nti mmwe mulina obuyinza obwa buli kika kya ssente eziri mu bbanka ya Uganda n'ebweru waayo. Nga bwe muba mulina obuyinza ku ssente eziri mu bbanka za Uganda, olabira ddala nga mulina obuyinza ku buli muntu yenna na buli kintu kyonna ekiri mu ggwanga Uganda. Bwe bw'otyo bw'olamula. Naye weerabidde nti gwe ne banno nammwe mwaliko abaavula mu mulembe gw'Obote. Era singa baakulaga Obote mu biseera we wajoyiningira Mwami Museveni ne bamugamba nti oyo akawala ako okalabaako nti ye be baagala okujja mu buyinza, nga bwe wali ofaanana ne bwali wenkana, Obote yali ayinza okukikkiriza era nga ayinza n'okirowooza nako nti buyinza okukeera enkya nga ggwe Nalweyiso gwe tulaba olwaleero awulira amaanyi amajjuvu buli wamu onagakubugaanye n'otuuka n'okweteeka mu bigere bya Katonda, kubanga Katonda yasalawo ani gwawo obuyinza era ani gwawo obukulembeze. Ne gwe nolaba nga otuuse n'okweteeka mu ddaala lya Katonda ery'okuba nti gwe olina okugaba obukulembeze era ng'olina bbuwa gw'oyagala. Kankubuuze maama, mu biseera mwali munoonyeza obukulembeze, singa abantu bwe baali bagaba obukulembeze, olaba nga mwali musaanidde okuweebwa obukulembeze nga bwe mwali mufaanana ne bwe mwali mwenkana? Olaba nga mmwe mwali musaanidde? Bw'otunula ku basajja abaaliwo mu budde obwo, Bakawanga Ssemwogerere n'abalala abaali ab'ebitiibwa, abaali abayivu, abagagga, abanyirivu abalabika obulungi, ddala nga muntu yali agaba obuyinza yali ayinza obuwa mmwe abaali bafaanana bwe mutyo nga mwali mufaanana. Eyali alina obuyinza era ayagaliza ensi ye ebirungi, nga yali asobola okukwata obuyinza abuwa abayeekera, alekewo abantu balamu abatalina bikolobero byonna, abatamanyi kutemula, abatali babbi, abatali balepinzi b'abakazi, abatali baki, abuwe n'abalekawo n'abuwa mmwe. Kitegeeza nti Katonda eyakwata obuyinza n'abujja ku mmwe, ku bali be baali balabanga abasaanidde, n'atabubawa n'abuwa mmwe abamala mu nsiko emyaka 6 nga bwe mwali mufaanana n'abawo obukulembeze. Oyo yennyini yasobola obubajjako n'amaanyi gammwe gonna ge mulina ge mwewulira n'abukwasa Bobi Wine ne bayaga banne nga bwe wakyogedde. Kyenjagala omanye. Ekyokubiri, simanyi lwaki mulowooza nti buli anaatwala obuyinza bw'okulembera Uganda nti alina kuyita mu kkubo lye mwayitamu mmwe. Uganda ekulembeddwa ku bantu abanoza bali nga 9, naye buli yali akulembedde ku Uganda alina fomula ye mwe yajjira. Abantu nno Uganda basiriwalidde ddala nga balagira ddala nti omuntu anaakulembera Uganda oluvannyuma lwa Mwami Museveni mwalina kuyita mu kkubo lye limu Mwami Museveni mwe yayita okukulembera Uganda. Balinga abagamba nti obukulembeze mu Uganda butandikidde ku Mwami Museveni. Buli yali akulembeddeko Uganda alina fomula ye oba alina engeri ye Katonda gye yamuyisaamu okumufuula pulezidenti. Engeri Ssaabasajja Kabaka, engeri Sir Edward Muteesa Katonda gye yamuyisaamu okumufuula pulezidenti wa Uganda asooka, ate Obote si mwe yayita. Engeri
kabaka Saida Mutesa yaita mu ngeri ndala nyo okufuka president. Nobody yaita mu ngeri ndala okufuka president. Amini yaita mu ngeri ndala okufuka president. Nobody naina yaita mu ngeri ndala okujjako Amini okufuka president. Binaisa Lukongo yaita mu ngeri ndala okufuka president. Tito Okello simanyo itojoko simanyani bonaga lumwinga babogera kawo. Buli omu Katonda alina engeri gya muisamu ndala okufuka president. Ne Mwami Museveni Katonda yamuyisa mu ngeri ndala yabuyekera emyaka 6 okufuka president. Kati sagala mubeerawo nga mulowooza nti buli anaafuuka president wa Uganda alina kusooka genda mu nsiko afuuke muyekera alyoka akulembere Uganda, kubanga kubakulembeze omwenda abakakulembera Uganda kuliko omuyekera omu, kuliko omuyekka eyayita mu kuyekera eggwanga okulifuga. Abasigadde buli omu yajja mu ngeri bawambanga mu ngeri za njawulo. Ono yekka yayita mu nsiko. Oba kitegera kati gwe obeerawo nga otunula Bobi Wine olw'okuba tagenze mu nsiko ng'omulaba ali ku street kwatambula n'abantu be bagende Masaka bagende Mukono bwalinyenyonyi bwagenda mu bazungu bwakomawo bwagenda bwakuba ebivule Bungereza bwakomawo gwe nolowooza nti mweyo process teri yasobola giyita mu kutwala bukulembeze bwa Uganda oba tokoze kunoonyeza kumala nti abaayi abakulembeze omwenda bakafuga Uganda bonna bamala kubeera bayekera okufuga Uganda nedda. Kati bikiba nti bonna tebamala kubeera bayekera kyekikulowooza nti Bobi Wine okufuga Uganda alina kusooka kubeera muyekera. Oba kitegedde bagamba akivaamu yakiyita ekyato. Maama Nalweyiso mwaliko nga munoonya obukulembeze bwa Uganda, mwaliko nga munoonya okukyusa eggwanga. Naye gwe olaba embeera bwewegeraganya embeera gye mwalimu we mwalowooleza ku ky'okukulembera ensi, embeera gye mwalimu we mwalowooleza ku ky'okwagira Museveni abeere pulezidenti wa Uganda, bw'ogigeraganya ne Bobi Wine embeera gy'alimu mu buddu singa babateeka wali obuddu obwo nga bwe mwali ne bateeka ne Bobi Wine wano, bw'obanga gwe wali olonda ng'oli mu Uganda ani wali oyinza okulonda ku babiri kummwe nga bwe mwali mufaanana ne Bobi Wine nga bwafaanana olwaleero wali oyinza kulonda ani? Ekyokubiri eggwanga lyaffe lirina constitution ekirambika bulungi ti amaanyi gali mu bantu, abantu balina okwesalirawo ani alina obbakulembera era nangeri ki alina obbakulemberamu. Constitution tebawangako obuyinza nti anaabeeranga president yajja okusalangawo ani agenda omuddira mu bigere oluvannyuma lwe. Kati mwe mukijjawa okutuulanga ku TV ne mukangakanga abantu ne ku radio bwe temusobola kuwaayo obuyinza mu mikono gya muntu nga Bobi Wine ne bayaga banne nga mwani yabubawa. Olukiiko lwatuulawa ku yali akulembera Uganda n'agamba nti obuyinza musazeewo mbuwaddeyo eri Mwami Museveni abutwale. Olukiiko lwatuulawa ku Amini n'Obote asalawo nti obuyinza muwaddeyo eri Amini. Olukiiko lwatuulawa nga Amini awaayo obuyinza ng'awaayo obuyinza okubuddiza Obote. Olukiiko lwatuulawa ng'Obote atwala obuyinza okujja ku Ssaabasajja Ssekabaka Muteesa. Olukiiko lwatuulawa. Olinawo wali olabyeko olukiiko luno lwalituddeko mu Uganda nga waliwo ali mu buyinza nga asayininga abuweeyo eri omuntu omulala amuddira migere. Gwe lwaki mwerowooza okuba nti kummwe bijja kukyuka nti okuva mu buyinza meeting ejja kumala kutuula musayininge n'endagaano mugaati kati ffe tusazeewo ebivannyuma by'emyaka 4 gye twakulembedde obuyinza tubuwadde eri gundi abakulembera eggwanga. Gwe lwaki olowooza tikijja kuba bwe kityo mwe mwali mubufuna mwasayiningawa nga babubakwasa nga bwe kiri nammwe teri abo bakwasa kwali kusalawo kwa abantu nti mumba mutukulembera nga bayise mu kufa n'okuttibwa. Ne ku Bobi Wine kisokokera ddala bulungi era okeera ekya ku makyaba n'Uganda ne basalawo nga bayise mu mbeera yonna eyeetagisa okuyitamu obuyinza ne babukwasa Bobi Wine kubanga Katonda yagaba obuyinza ng'abuyisiza mu bantu bannansi si mmwe. Era bannayi mbabula mwena abakomereza abali mu struggle temuwuliza ebigambo by'abantu abo ne mulanga mutidde n'amaanyi ne gabaggwamu nti ati munnayi Nalweyiso yagambye tebajja kutuwa buyinza nga ye bwe baabumuwaddi. Katonda yagaba obuyinza. Olidde maama ebyo ebigambo byange nze nnumanya okuba nti ate nze mbagamba bino namwe mwali badde mu bitugamba kwaffe twetaaga okubuulirwa okuva gye muli.